Uganda tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu UNIMA. Nze Annette Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'embeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga nti kinuunampewo ali ku sseguyanja India asika empewo empeweevu ekiviiriddeko omukuubo gw'enkuba ogubadde gusenvudde nga gweyongedde mu bukiikaddyo obw'eggwanga lyaffe okusenvula nga gweyongerayo mu Sudan, so nga ate n'empewo empeweevu zikuŋŋunta okuva ku sseguyanja India okudda mu bitundu byaffe awamu n'embeera y'obudde ey'obutonde obw'ensi omuli ennyanja, ensozi n'ebibira nga kyekiviiriddeko embeera y'obudde ekiddedde n'enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebimu mu ggwanga. Enkya ku makya amasekkati tusuubira enkuba ey'ebiwugiro ku nnyanja Nalubaale n'ebitundu ebimu eby'e Kampala, Masaka okutuukira ddala e Mubende, olwo ebitundu ebisigadde omuli Bombo, Luweero, Nakasongola tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro e Jinja ne Tororo, ate ebitundu ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bugwanjuba tusuubira enkuba ey'ebiwugiro e Kasese ne Kabaale, olwo e Mbarara ne Masindi tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bukiikakkono yo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba mu bitundu ebisinga mu masekkati ag'eggwanga lyaffe ne temperature okuba wakati wa centigrades 27 mu kibuga kyattu Kampala okutuukira ddala ku 29 e Nakasongola, ate mu buvanjuba naye tusuubirayo enkuba e Jinja n'okutuuka e Tororo ne bbugumu ly'empewo eryaggulu okutuuka ku centigrades 29, ate okweyongerayo e Soroti tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 30. Mu bugwanjuba tusuubira enkuba okutonnya nga n'awamu mwetobesemu okubwatuka okw'eggulu ng'eri mu nsozi ez'e Kabaale, Kisoro n'ebbugumu ly'empewo eryaggulu okutuuka ku centigrades 24, ate mu bitundu ebisigadde tusuubira temperature okuba wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku 29 e Kasese, ate mu bukiikakkono obw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu Arua okutuukira ddala eggulu ne Lira, olwo ebitundu ebisigadde omuli Kitigumu ne Karamoja tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakuba n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 29 eri mu Arua okutuukira ddala ku 31 mu Karamoja. Embeera y'obudde ey'ebunaayira omuli London wasuubirwayo ekiddedde ne temperature okutuuka ku centigrades 13, ate Cairo wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 20. Dubai wasuubirwayo omusana ne temperature okutuuka ku centigrades 28, ate Nairobi akasana kasuubirwa okwaka nga bwe kakubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 28. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindire ate enkya akadde ke kamu. Weeraba.